الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد أتنديز بقى الله سبحانه وتعالى ويو الله سبحانه وتعالى من المكين دو عمله زيداكو أكسايد بقى صلى الله عليه وسلم ويوم بقى صلى الله عليه وسلم يجن الدنيا في وفسرع. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bagana mangabibiti watu genda maso na umusumu gofe uwa kawaidhe l-arba. Ida angawe mishimanyi poru unji inti walue misomo jitukule mbede misomo nga mukaga. Nge misomo ijo tupaditu ogira kushiek Muhammad ibn Abdul Wahhab. Walhamdulillah tuwebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Uyiyatu suba sezo kubayda anga toyo gede kublamo kutarujuma ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tubiranga toyo gede kubulambwe amanyage yaani yasomatya yali azitowatya mirimu era abantu ababiranga bamuvuma babiranga bamukanyugiza obuya buya n'ebisigadde abamuvuma n'abagamba nti alina ekibinja kye yagunjawo. Tubiranga ebyo byonna twabirabye ti byonna ti byali bituufu wabula Sheikh yali ku da'awa ng'ayita bantu ng'akoobola bantu kudda kukolera ku kitabo kya Allah subhanahu wataala ne sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Kale darsi ya sembe yunga inabategeza ndi wabade nga slava tukumekereza ulamu nivikuata ku Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nimbategeza ndi insha Allah darsi eno tukinweja tukina kubiranga tuyingira mchitabu chine isha kawaidu al-arba. Kale paganda bangi Sheikh ono ya biranga wandike chitabu chine biranga akita al-kawaidu al-arba. Al-kawaidu al-arba. Ngira ngawe nabategeza kuntandi kwa natifunatandi katarjuma ya Sheikh biografi ya Sheikh nabategeza nimbaga manti al-kawaid jama kaida yachitiba kawaid yipruro yachigamu kaida ati kaida wal-kaida yikaida yisingu yachigamu kawaid yachitiba manti wal-kaida fi lugha yachitiba kaida mulimi ul-warabu hiya asasu shi yensibu kuyechi mpu wabagwe musingi wechi ntu nimba tegeza nti watutlaku al-kawaid al-hissiya watutlaku al-kawaid wa yuradu biha al-kawaid al-hissiya wal-kawaid al-ma'nawiya nita chigambo al-kawaid chikuwa zisewa nga chibati tegeza nacho emisingi kwangi nimba tegeza zanti al-kaida asasu shi ikitiba kaida yensibu kuyechi ntu gwe musingi gwechi ntu tayyib. Kadani mbategeza nti watutlaka al-kawaid abamanyi batiru kubiranga bako sisechi gamba shuna kawaid wa yuradu biha yati mbategeza al-kawaid al-hissiya emisinji ejirabi wako emisinji ejirabi wako ngerecho kula birako kunsonge yukati al-kawaid al-hissiya ay kawaid al-bunyan wal-buyut emisinji ejirabi wako ngecho kula birako omusinji ogwe muzimbo ogwe musinji ogwe nyomba إن الله سبحانه وتعالى يبين عن التجيز أنت وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم متسيلة إبراهيم عليه السلام وبابي لانك بس كلا ومسين جوا كعبة لإسماعيل وبابا لو كبير لانك بس كلا ومسين جوا بابي لانك بس بقى الله سبحانه وتعالى كريزو مليمو جوا باك ولا كبانك الله سبحانه وتعالى ولد إلى أماني جيجين الماسو يلي أماني ومليمو جوا باك ولا كلمة آيين وإذ يرفع إبراهيم القواعد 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 وأن الله سبحانه وتعالى لا تجزنا شو أمسينج وقول بواكون قوي مسينج وقاك عبا. نعم بارك الله فيكم أتيش قام قواعد قوي بتجيز الزيرة تكوي سبانا تجيز القواعد المعنوية أمسينج إجامة كرو مثلا القواعد الفقه أو القواعد الفقهية شو كل بواكون emisingi ejia fiqh ni misingi ejia fiqh jiba misingi jachi misingi jia makuru jiba misingi jia makuru nga webagamba ba fukaha abakengufumu ilimu ya fiqhi babiranga batigiza na batu gama anti mulimu ejimu kumisingi jikwesewa mfiqh nga alimashaka tajlibu taisir jisinguo mungu afuno karu ubiriziwa waliwo Allah subhanahu wa ta'ala ya mutera wango okaru ubirizoko abiranga mkendiriza kukunzonga ngwe napo kubira kifana nibaga manti umuntu abiranga mutambuze Allah subhanahu wa ta'ala rokubiranga okutambuloko kirowoze bantu mutanyizo kufuna okutawa anu kwa amanyi
kale Allah subhanahu wa ta'ala yamukembelezaako ku swala eyera akenya n'abeeranga amukkiriza okubeera nga asaalira kabiri. Kale ogwo omusingi misingi gya fiqh. Emisingi erala emirala azala darar yuzaal singa wabeerawo obuzibu oba ensonga eyinza okubeera ng'ereeta obuzibu ku muntu ensonga eyabeera ng'eggibwawo. Kati egyo gyonna misingi gya fiqh, misingi gya makulu. Misingi gya makulu weewaawo ng'era baulama ngaba ulama babeera nga bategeeza nti falulama rahimahumullahu ta'ala yutliquuna ismu alqaida ala kulli mas'alatin yanbani alayha ghayraha weyatafarra minha furu. Nawesha bamanya abamu bamenya okubeera nga bakozesa ekigambo kino alqaida oba qawaid nga bakikozesa kutegeeza ku masaa'il ensonga ezimu ng'ensonga ezo zizimbibwako ensonga endala era nezibeera nga yatafarra minha furu nga kwegamba amasala ago oba ensonga eyo ezimbibwako ensonga endala ezo ensonga endala nezibeera nga matabi zifuuse matabi naye ng'ekikolo ye qaida eyo. Kale webatyo baulama baabeera nga bategeeza. Kakati baganda bange ab'ebitiibwa, lwaki Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yabeera nga awandiika kino ekitabo n'akibeera nga akifuula nti alqawaid alarba emisingi ena? Lwaki Sheikh alayhi rahmatullah yabeera nga akikola ekyo? Sheikh yabeera nga akikola ekyo kubanga omuntu wabeera nga ngobanga bwekimanyiddwa nti Sheikh alayhi rahmatullah idha lahadha al-insan yara anna fi rasail al-sheikh alayhi rahmatullah ya'tamidu ala al-qawaid. Omuntu wabeera nga yeetegereza nti Sheikh ono Muhammad ibn Abdul Wahhab yeesigamira nnyo ku misingi, kwegamba ebitabo bye byonna byasinga okubeera nga awandiika. Ojja bisanga nga ebitabo ebyo yabisaamu emisingi egizimbibwako, egimu ku misingi egizimbibwako eddiini yaffe eno yokusa. Ekyokulabirako nga usulu thalatha, emisingi esatu yabeera nga assaamu omuntu okubeera nga alina okubeera nga amanya Allah subhanahu wa ta'ala, n'amanya omubaka we alayhi salatu wassalam, n'amanya n'eddiini ye ey'obusiraamu n'obujulizi okuva mu Qur'an ne Sunna. Nolaba ebitabo bye biranga usulu sitta, emisingi omukaaga, kugamba sheikhe afaayo nnyo okubeera nga yeesigamira ku misingi egyo. Lwaki? Kubanga abamanyi bategeeza nti le anna fahmaha fahmu liddiini, omuntu abeera nga ategedde emisingi gino ekyo kimuyamba okubeera nga ategeera eddiini y'obusiraamu. Kubanga naba okubira ekifaananyi mbagamba nti omuntu singa abeera nga azimba ennyumba, singa azimba ennyumba eyo, singa omusingi gw'abeera azimbyeko ennyumba eyo abeera nga omusingi ogwo agufudde nga gw'amaanyi, kiba kitegeeza nti n'ennyumba gy'abeera azimbye ku musingi ogwo ennyumba eyo ebeera nga nnywevu. Nawe kityo omuntu singa ategeera emisingi egizimbibwako eddiini yaffe eno ey'obusiraamu, aqiida ye ebeera nnywevu. Kiba kitegeeza nti n'ebisigadde ebyabeera ayize agasseko nga fiqhi, okusaala ne zaka, agenda okubeera nga assa mu nkola ebintu ebyo ng'omusingi munywevu, omusingi ogwenzikiriza. Kale lwaki sheikhe yabeera nga yeesigamira ku misingi egyo? Amanyi bategeeza nti li anna fahmaha, kubanga emisingi omuntu okubeera nga ategeera emisingi egyo fahmu liddin, omuntu singa ategeera emisingi egyo gizimbibwako eddiini yaffe eno ey'obusiraamu, abeera nga ategeera eddiini ey'obusiraamu eno n'abeera nga agitegeera nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe twagala okubeera nga tutegeera eddiini eyo. Kale egimu ku migaso egiri mu kubeera nga omuntu ategeera emisingi gino, abantu babeera nga bategeeza nti tastafid min ma'rifati alqawaid hukmu almukhalif fatastafid annaha qaida labudda minha. Abantu bategeeza nti egimu ku migaso egiri mu kutegeera emisingi gino egizimbibwako eddiini yaffe eno y'obusiraamu era egizimbibwako enzikiriza eno ey'obusiraamu nti omuntu tastafid min ma'rifati alqawaid, obeera ng'oganyulwa mu kubeera ng'otegeera emisingi gino hukmu almukhalif, ennamula y'oyo omuntu ayawukana ku misingi gino. Fatastafid annaha qaida labudda minha, n'obeera ng'otegeera nti omusingi guno oba emisingi gino gye mbeera nga njize oba omusingi guno gwe mbadde nga njiga nti omusingi ogwo laazima gulina okubeera nga weeguli,
labudde minha gulina okubeeranga we guli era gubeeranga teguliiwo omuntu oyo abeera amenyeza era abeeranga eddiini ye n'enzikiriza ye sinywefu ng'ebeeramu kugamba obukyamu ebeeramu obukyamu ibiram obusham kale sheikh alayhi rahmatullah fi hadhihi risala sheikh mujtaba chini cha qawaid al arba yaruddu ala al mushrikin yabiranga kitabu chini kiwandika kubiranga zayo bubuze bwaba bagatta ku allah subhanahu wa ta'ala yaruddu sheikh alayhi rahmatullah ala al mushrikin bi hadhihi al qawaid al arba sheikh mishinji jinena jiwandika mujtaba chikino yabiranga zayo bubuze bwaba bagatta ku allah subhanahu wa ta'ala kubanga abagatuka Allah subhanahu wa ta'ala jabasa ngabaini ebibuzavu za bibaleta ngaba sufi nabasigadde babiranga bagamba ndi omuntu ayiza ati okubiranga kafu zo omuntu agabira ilaha illallah boba laba ndi omuntu singa agambe kigamushala ilaha illallah ni wakola byonna byaba ayagadde ni wagenda musabona wakola ki asigalanga musira ebbanga lya malanga bigudde kigamushala ilaha illallah ninzikirize eyo mfo wabula omuntu asobola okwogera kigamushala ilaha illallah naye nga mukafiri singa abeera nga talise bulombolombo bwa kigambo ekyekya la ilaha illallah kale sheikh mu risaala eno yabeera nga azzaayo obubuze bwabo abagatta ku allahu subhanahu wa ta'ala kale sheikh nga bwe nibategeeza nti yabeera nga awandiika kino ekitabo nabeera nga akifuula nti al qawaid al arba emisingi ena emisingi egyena الشيخ ومسينجي وقسوكا يبيرانغا يتكلم في القاعدة الأولى يتكلم حول التوحيد الربوبية ومسينجي وقسوكا مجتبوش نغوين تبتجيزان الشيخ يواندك يجتبوش ناجتوما انت القواعد الأربع المسينجينا ومسينجي وقسوكا في القاعدة الأولى ومسينجي وقسوكا تكلم الشيخ حول التوحيد الربوبية الشيخ يبيرانغا يقلق التوحيد الربوبية قول الله سبحانه وتعالى nubirangu umanyanti Allah subhanahu wa ta'ala ya mutunzi nubirangu umanyanti Allah subhanahu wa ta'ala ya dukanyi zenu ila ya mugabirizi kari sheikh ya biranga yugira kutawhid al-rububiyya tawhidu ayu wafi al-qaida thaniya takallama sheikh alayhi wa rahmatullah hawla tawhid al-uluhiyya mumusinji ugoku bila mishitabu chino sheikh ya biranga yugira kutawhid al-uluhiyya kwaula Allah subhanahu wa ta'ala mukumusinza kubiranga omuntu asinza Allah subhanahu wa ta'ala yekka nabiranga tamugatta ku kintu kirala nabiranga tamugatta ku kintu kirala wa fil qa'ida athalitha atimu sinjo gokusatu mukitabu kya sheikh kino takallama hawla ash-shirk takallama hawla ash-shirk yabiranga sheikh yabiranga yogera ku nsonge kwa tagana ash-shirk وشرك مشرك العرب يبيرانغا الشيخ ايوغيرا كشركي ابشركو ابو عرب وغبالي وغوامنغا الله سبحانه وغمبك صلى الله عليه وسلم تنبكو بيرانغا الله سبحانه وتعالى متوما نور فالمروك بيرانغا الله سبحانه وتعالى يبيرانغا متوما نبيرانغا يتاني كالدعوة كالي مسينجي وغوك ساتو الشيخ يبيرانغا تون ينجولا شركي وابو عرب وغمبك صلى الله عليه وسلم يجرى يرياتيا اتم مسينجي وغوكنا تكلم الشيخ حول النتيجة اي النتيجة yabiranga ayogera ku result تكلم الشيخ في القاعده الرابعه حول النتيجه التي لاجلها ساق المصنف القواعد الثلاثه قبلها الشيخ يبيرانغا مسينجي وغاسيمبي مسينجي جنينا يبيرانغا ايوغيرا ku result واكي يبيرانغا ايوغيرا kugamba yabiranga ayogera ku result outcome واكي يبيرانغا ايوغيرا kumisingi jineesa tu ejikulembedde misingi jineena kale yeyogondi samare ya risala ya sheikh alayhi rahmatullah ya samare ya risala ya sheikh alayhi rahmatullah iranga murisale no sheikh takallama sheikh alayhi rahmatullah fi hadhihi risala hawla masail at-takfir sheikh alayhi rahmatullah murisale no yabiranga yugira kumasala gakwatagana no kubiranga abantu kumasala gakwatagana no kafu waza kubanga omuntu singa abeeranga agwa mbintu ebikafuwaza omuntu omuntu oyo akafuwazibwa singa omuntu oyo abeeranga agwa mubukafiri ng'era obukafiri obwaguddemu Allah subhanahu wa ta'ala yabeeranga alamula ku nsonga eyo nti omuntu yenna abeera agiguddemu ng'agimanyi bulungi nnyo nti bukafiri
obulombolombo bwonna ne bubeera nga bujjula ng'agudde mu nsonga nga amanyi nti bukafiiri era n'abeera nga tagudde mu nsonga eyo nga kugamba mubuyabuya wabula ng'akimanyi nti bukafiiri omuntu yabeera nga akafuwazibwa. Kale sheekha yabeera nga ayogera mu risaala eno ku masala gakwatagana n'okukafuwaza omuntu yenna abeera agudde mu bukafiiri singa idha tawaffarat shurut wantafa almawani, singa obulombolombo bubeera nga bujjula, obwo bubeera nga buleetera omuntu okubeera ng'oyo akafuwazibwa era n'abeera nga ebigaanisa okubeera nga akafuwazibwa byonna bibeera nga tebiriiwo, omuntu oyo abeera nga akafuwazibwa. Kale sheikh alaihi rahmatullah mu risaala eno yabeera nga ayogera ku nsonga eyo, yabeera nga ayogera ku nsonga ekwatagana ne ku masala ag'okubeera nga omuntu singa abeera nga agudde mu bukafiiri obwo Allah subhana wa taala byeyabeera nga alamulako n'omubaka saa sallam bwe yabeera nga alamulako nti bukafiiri abeera nga akafuwazibwa singa obulombolombo bubeera nga bujjudde, n'abeera nga omuntu agudde mu bukafiiri si mu buyabuya nti obwo bukafiiri, era n'abeera nga akimanyidde ddala nti obwo bukafiiri n'abugwamu omuntu oyo abeera nga akafuwazibwa. Naam. Era omuntu abeera nga aganyulwamu mu kitabo kino shekhe kye abeera nga awandiika, abeera nga aganyulwamu sani'a al ulama fi takfir an yasluka sabiilahu, tugamba omuntu abeera nga aganyulwamu okubeera nga agoberera ekkubo eryaba ulama eryabamanyi baffe ab'ebitiibwa gye baakolesesa okubeera nga bakafuwaza abantu abamu bagwanga mu bukafiiri, kubeera nga omuntu tagoberera nkola ya bakhawarij, kubanga waliwo enkola eya khawarij nga buli muntu nga tukimanyi nti bakhawarij bo balaba nti buli muntu yenna abeera agudde mu zambi mukafiri, ezambi eno eribeera nga tono abeera akafuwadde. Naye omuntu singa abeera nga asoma ekitabo kino ekya qawaid al arba alaba butya abamanyi ba ahli sunna abali ku sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam batya bwe babeera nga bakafuwaza omuntu abeera agudde mu bukafiri, kubanga ngawe tukimanyi nti omuntu singa abeera nga agwa mu bukafiri abamanyi basobola okubeera nga bamulamulako obukafiri nti mukafiri afulumi mubusiraamu. Naam. Kale omuntu abeera nga aganyulwa mugundi mu risaala eno enkola eyaba ulama batya bwe babeera nga bakafuwaza abantu abo ababeera nga bagwa mu bukafiri. Naam, barakallahu fikum. Kyova olaba ng'abamanyi tukimanyi nti babeera nga bagoberera enkola eya omubaka sallallahu alaihi wasallam, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga atutegeeza tubeere nga tugoberera enkola ey'ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala n'enkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallam, tuleme kubeera nga tugoberera obwagazi bw'emitima gyaffe nga tetugoberedde kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ng'era tetugoberedde nkola ya omubaka sallallahu alaihi wasallam oba nga tetugoberedde ntegeera yaba abasalafu abaatusookawo. Kyova olaba Allah subhanahu wa ta'ala yabeera ntegeeza nti ittabiu ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabiu min duunihi awliya qalila ma tadhakkaruun. Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira okubeera nga tugoberera ekitabo kye kyeyabeera nga atusiza n'okubeera nga tugoberera omubaka sallallahu alaihi wasallam n'okubeera nga tetugoberera bikitali kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala oba sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kale omuntu alina okubeera nga agoberera ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ng'era mu kugoberera ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ne sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam ng'akolera ku ntegeera ey'abasalafu abaatukulembera. Omuntu alina okubeera nga ategeera ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ne sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam nga abitegeera sunna ng'ategeera ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ne sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam ku ntegeera ey'abasalafu abaatusookawo ng'era obujulizi kwekyo Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nga atutegeeza n'atugamba nti waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla. Omuntu yenna ava ku kkubo ly'omubaka sallallahu alaihi wasallam omubaka n'abeera nga ayina ekkubo naye ng'ayina ekkubo n'abeera nga yeeteerawo ye ekkubo lyayagadde n'abeera ng'era agoberera wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin n'agoberera ekkubo eritaaliko balongofu abaatusookawo nuwallihi ma tawalla. Allah subhanahu wa ta'ala omuntu oyo abeera nga amuleka n'eryo ekkubo lye yeeteereddewo wa nuslihi jahannam.
enkomerero Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nga amunyika muliro okubeera nga yawukana ku kkubo ly'abalongofu abaatusokawo kale mu aya eyabamanyi babeera nga bagyesembesa ne babeera nga bategeeza nti omuntu okubeera nga agoberera ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ayina okubeera nga agoberera ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ne sunna z'omubaka sallallahu alayhi wa sallam kuntegeera eyabo abaatusokawo kyobola Allah subhanahu wa ta'ala yategeeza ba ahlul kitaab abayahudi n'abanaswara era nga bagamba nti fa in amanu bimithili ma amantum bihi faqad ihtadaw wemunabeera nga mukkiriza ngaezikiriza bassahaba gye babeera nga bakkiriza faqad ihtadaw mujja kubeera nga muluggame kale mu aya ezo zikulaga nti omuntu alina okubeera nga agoberera kitabu kya Allah subhanahu wataala ne sunna z'omubaka sallallahu alayhi wa sallam kuntegeeraye yaabo abaatusookawo si kuntegeeraye si kuntegeeraye kale yeyo ensonga lwaki sheikh yabeera nga awandiika ekitabo kino omuntu abeere ng'akiganyulwamu okubeera nga sheikh yayogera ku masala mu kitabo kino masala agakwatagana n'okubeera kukafuwaza omuntu abeera ng'agudde bukafiiri ng'era si nnavaawo tubeere nga tukimanya nti attakfir hukmun shar'i omuntu okubeera nga omuntu singa abeera ng'agudde mubukafiri omuntu oyo akafuwazibwa era okukafuwaza omuntu abeera agudde mu bukafiiri eyo namula eri mu busiraamu naye nga laisa likulli ahad bal hatha lilulama ensonga eyokukafuwaza si ya buli muntu si ya buli yenna nti buli muntu asanze ajja kubeera ng'akafuwaza wabula hatha al amru yurja ilaihi ila al ulama omuntu singa abeera ng'agudde mu bukafiiri tulina kubeera nga tudde eri ba ulama bamanyi netubeera nga tubeebuuzaku si nti buli muntu yenna gwe naawe oba nze ayogera nti mbeere nga nkafuwaza omuntu oba gwe kennyini awuliriza okubeera nga buli muntu gwobeera alabye ng'agudde mu bukafiiri okubeera nga omukafuwaza la wabula waliwo dawabit waliwo obulombolombo obulina okubeera nga bujjula singa obubeera nga bujjudde omuntu oyo abeera nga akafuwazibwa kyova olaba nti eyo hukumu ennamula y'okubeera ng'omuntu alamulibwako nti akafuwadde ennamula eyo tuddayo eri bamaseeka betubuuza nti omuntu ono yagudde mu bukafiiri mukafiiri baulama ne babeera nga batuula wansi ne babeera nga balaba ensonga eyo gyaguddemu yagiguddemu ng'akimanyi nti bukafiiri oba yabadde takimanyi nti bukafiiri mu kugigwamu yabadde nga akakiddwa okubeera nga akola obukafiiri obuga yabadde nga abukola nga yeyagalidde kale walina okubeera nga waliwo obulombolombo olina okubeera nga butunuulibwa era obulombolombo obwo bumanyiddwa ba ahlul ilm bannannyini kumanya era byebalamula ku muntu nti akafuwadde wabula okukafuwaza si kwa buli omu nti buli yenna alina okubeera nga akafuwaza oyo yenna abeera agudde mu bukafiiri kale inshaallah tujja kubeera nga tukoma wano omulundi ogujja tujja kubeera nga tulaba risaala eno kubanga sheikh yabeera nga atutegeeza mu risaala n'atugamba nti bisimillahi rahmani rrahim yabeera nga atandika ne basimala n'abeera nga yatandika nedduwa n'agamba nti asalu llaha alkarim rabba alarshi alazim an yatawallaka fi dduniya wal akhira wa an yaj'alaka mubarakan ainama kunta wa an yaj'alaka mimman idha utiya shakara wa idha ibtuliya sabara wa idha adnaba istaghfara فإن هؤلاء الثلاثة أنوان السعادة شيخ مقدم يقول يقول كان أقول اجتابة شيخ إيران إن شاء الله مدرس يفي إجا إجا كبيران كتان دي كانوا كبيران كنه نولا ومقدمه وبلان جا قدو كبيران مدرسينو انكونا كو ملما مو اجتابة شنو الشيخ شيخ يبيران توان دي كرا إيران الشيخ يريا يقول كوشي يطلب أنتي مسين جوغو شوكا sheikh qaide yasooka musingi ogusooka mu kitabo kye kino wetukimanyi nti ekitabo kino yabeera ng'akiwandiika ng'akituuma emisingi ena ng'era omusingi ogwasooka gwe yayogera mu kitabo kye gwali gukwatagana ku tawhid rububiya omusingi ogwokubiri nga gukwatagana ku tawhid al uluhiya omusingi ogwokusatu nga gutunnyonnyola shiriki abawarabu gwe bagwangamu mubashiriku abawarabu era omusingi ogusembayo n'abeera nga sheikh yatunnyonnyola result waaki yabeera nga atunyonyola gino emisingi esatu egikulembedde era netulaba nti sheikh musaala eno yabeera nga ayogera ku masala agakwatagana ku nsonga ekwatagana n'okukafuwaza omuntu abeera agudde mu bukafiiri era netulaba nti okukafuwaza omuntu agudde mu bukafiiri ekyo si kya buli muntu yenna wabula ekyo ensonga eyo tuddayo eri ba ulama barabbaniyin ba ulama abarudde mu irimu
nga bawulamu betuulira nga Sheikh Al-Fawzan baulama baffe bamaseeka baffe ab'ebitiibwa abamanyikiddwa na ilimu betuddeyo netubeera nga twebuuzaako ku nsonga ezo okukafoza kale tujja kubeera nga tukomawano. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu alayhi wa sallam.